tuba tuyinenge tukwasaganya mu ekintu kyaffe tukkaanya ne ngamba nawe babikutte anze nja kutuulawo ale tubenga tugenda mu maaso n'okutema atema ensonga bwe zitambudde sabiiti yonna era nga sibanzeka semba jakandoza ali Fred naye abeerawo nnyo buli lwa Sande ne tuba nga tugenda mu maaso n'okwogera ku nsonga oboolyawo ze tulowooza nti zikoze again kizo mu wiiki yonna ze tugenda okuba mu maaso nga tutemaatema naye ng'okusingira ddala obwanga tugenda butunuuliza ku njega eyaliwo ku lunaku olwokubiri ku sabiiti eno gye tufundikira bomu zaakuba mu kibuga Kampala bw'oba ojjukira bulungi emu yali awo ku Parliamentary Avenue okulya na ofiisi ya kaliisoliiso wa gavumenti IGG endala nebalukira ku CPS awo zonna zaaliwo ku lunaku lwe lumu mu dakiika ntono nnyo oboolyawo kiraga nti kaali kagenderere naye nga ab'ebyokwerinda bazze nga bavaayo nga balungamya ensonga zino zonna ate nga jukira zibino bigenze okubaawo nga waliwo n'okwaluka okwaliwo mu bitundu ebyekkoma mboga bomu yakuba mu kifo ekisanyukirwamu abaakosebwa ate era mpaawo kaseera kaaga baasi ya Swift Safari yali edda ku luguudo lwe Masaka mu bitundu by'MPG jukira ate nabo baategulawo bomu awo omu waliwo omu eyafiirawo gwe twasinga okumanya ennyo kwegamba enjega eyo nebanga etadde bannansi b'eggwanga Uganda kubunkenke mu kulowooza okw'amaanyi okumanya kiki ekiddirira omukulembeze w'eggwanga onakula eggulo yavuddeyo n'abaako ensonga z'atangaaza mu kwe tugenda okuba nga tuwogerako naye nga yategeezezza nti essaawa ya leero tetuli seefu okuleka nga amaze okunyweza abatujju bano bonna aboogerwako abagambibwa okuba nga bali mu kabinja aka ADF ate nga ab'ebyokwerinda bakyali ku muyiggo wakyaliwo we batannafuna waliwo omukulu ogwogeddeko Obadia Bin Obadia Bin yamwogeddeko n'agambo yakyusiza n'eggwanga kati muwarabu songa ate abadde muna Uganda eno kugamba ebintu tebitegeerekeka nnyo nayogera ku nsonga ya COVID-19 kye yasinze okukoonako ekirala n'agamba naye vaccine weziri tusaanye okuba nga twegemesa tewakyali kaakati ate kulinda kintu kirala kyonna omwaka ogujja oba ogemeddwa togemeddwa yakizeemu n'agamba ebyenfuna by'eggwanga byakuggulwawo ye akoze ogugwe yategeeza nti alina mukwano gwe mu ggwanga erya Buwarabu bwe babakwataganye bulungi yamusuubizaayo okumufuna edoozi z'eddagala obukadde 40 kitegeeza nti bannayuganda bonna basobola okuba nga bagemebwa mu ngeri emu obendaabwe tujjidde ku mpewo olwaleero nga n'abasawo wansi w'ekibiina kyabwe kibataba ekya Uganda Medical Association nabo bagamba gateka wansi ebikola onako olwaleero tebagenda kuddayo kulinnya ate mu malwaliro ag'enjawulo nsonga yaki baali bakaanya ake bwegakaawo era basingala omukulembeze w'eggwanga n'alagira abongeza akasaala na guno gwaka tebannakabawa bano bonna abayintaani abasawo bennyini abakugu kakati bagamba bakooye empapula bakooye ebisuubizo bakooye ensisinkana okusinkana abakulu nga basuubiza ebintu ebitali bimu kye baagala z'ensimbi zaabwe bimu ku ebyo bye tugenda okubanga tukubaganyako ebirowoozo nze Jethro Kasaiji Semba Jakanoza ali Fred waali nnyo tube nga tuwayawaya mutulabe kalondoozi oli bulungi tubadde tuludde okutuula wano nze naawe okubaako ensonga zetukubaganya naye nga mu compound y'ekitongole tubaawo nnyo okulaba nga ebiri mu gitambula oli bulungi ng'omuntu lamusa kuba tulaba tutandikira awo Katonda yeebale kutukuuma bannansi b'eggwanga lya Uganda mwebale kutulaba kulonda Usta TV nandibaddenga emikutu mingi naye mugiyitaako ku ntwe nemulonda wali ekyenkizo amanyi bayibuli yesinga okubaamu ebigambo eby'amagezi era weegambira mu Yeremiya 15:19 nti bw'olikomawo nange ndikuzza bw'olyawula ekyomuwendo okukijja mu kitagasa ndikufuula akamwa kange balijja gy'oli naye gwe tojjanga gye bali kitegeeza nti okulondawo ekyomuwendo omuzungu akiyita precious magezi Katonda yagagaba ate okusalawo okutwala ekibi omuzungu kyayita vile nakyo obaoliawo waliwo omwoyo omulala ogukigaba naye njagala nnyo okwebaza eggwanga lino abatulaba okusinga ennyo abaserikale ku bugazi bw'ensono Uganda ku CPS awo batulaba nnyo ensambi awo batulaba nnyo ekibuye and I think muli baweereza baggwanga balungi naye n'okulaba ffe kituzzaamu nnyo amaanyi nze kalondoozi wiiki ebadde mpanvu naye kansooke ntwala obubaka buno obw'okusiima omwana omuwala bamuyita Alinda Nakaweesi mukolo gwe gwabadde gwaggulo nze nabadde nze naleese omulenzi Simon Peter Kiwanuka olidde masala empombo njokano sina appetite simanyi oba lwaki appetite kyali sina appetite ku mikolo gy'oyogeredde
emikolo gy'obaddeko mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo banoze gwemanyi wawo neya konsabye naye naŋŋamba nti olwakuba oseeraseera balimba kakati amazima gali nti sirina nnyo appetite kyenkola empombo nzipakinga ninzitwalira omukyalo eka yeye azijula kalondoozi tuveeyeeyo kakati njagala tutandikireko ebweru w'eggwanga kalondoozi katono nnyo njagala oba nga tutunulize wano kusemazinga Africa yes. Mugwanga eria Sudan okuva omukulu jeno Burhan yawamba obukulembeze obuyinza mu omwezi ogwedde nga 25 October yes. Enjege kyagenda maaso wakyaliwo ensasagge abantu babulijjo bagamba bagala obuyinza budde eri abantu si mugwanga lya Sudan yoka mugwanga eria Ethiopia wakyaliwo ebiyitingana mugwanga eria Nigeria akabinja ka Islamic State kachagena maso n'okuwamba abantu wewaawa bakulembeze bachagena maso n'okulabanga bakakanya n'okubaka ebintu eby'enjawulo okubibakola okulabanga amawanga gagena maso n'okutebenkera mugwanga erya Mali naye wakyaliyo ebiriyo semazinga Africa kiki ekigenda maso kurisaachiwo omutonotono ogozze ng'ogattagatta ffe tulowooza nti ekisobola okwanukula okukulembeze mu nsi yonna demokrasi. Demokrasi. Naye si bwe kiri mu mawanga agamu naddala abantu nga okukkiriza kwabwe kulala. Bwe tuba tusoma social work, waliwo kye bayita consciousness, entegera y'ekintu. Engeri abantu mu society gye bakkirizaamu nti ennono yaffe egamba bw'eti, embala egamba bw'eti, omwana omuwala takkirizibwa kukola kino, nga society yonna ekikkiriza ne community eky'embracing oba ekitwala nga mpisa ey'ensi. Ngenda kuwa ekyokulabirako. Music kubera mu Uganda mu myaka ejana na 5 abakyala tebakkirizibwanga kuyimba nga tebayimba wano mu Uganda nga abamibi balina okuyimba era yali mukyala Hadija Namale mwaka gwa 1995 eyagamba nti kansamba akajji n'akwata omuzindalo n'ayimba n'ebigambo byayogerwa nti malaya yeetunda n'ebiyinga ebyo naye kyaddiriranga n'abakyala abalala bazze ba Frida Sonko bannakibuuka n'abakyala abalala ne bajja oluvannyuma bannakisozi so ensi n'ekitegeera nti okuyimba si kwa luserumu kwaffe ffenna obukulembeze si bwa kabinja kamu kwaffe ffenna oyafunye amafuta Katonda gwayitamu okusobola okulamula ensi so demokrasi wa Africa bwanakyemalira ekinyogala ensi ekitegeere kubanga ffe twategeera Bwakabaka omukulembeze tabuuzibwa omukulembeze teyeebuuza okujja kwa yeebuuza mu spiritual world wano mu nsi eyabalya mmere bonna bamwetoolodde baba tebategeera nga ye bw'ategeera ye Africa ekirala demokrasi twamuyingiramu nga very expensive abantu balemeddwa okwagula leadership you know leadership okukulembera abantu n'okufuga abantu nti abantu b'okulembera oteesa nabo toto demokrasi ali mu mawanga ne mu nsi yonna tali mu nsi yonna mu mawanga gonna ali Greece yokka nti abantu buli kyoba oleetera abantu osooka kubeebuuza ku kiri Greece yokka mu nsi yonna ne mu America gye tuwaana ennyo tekiriiyo ne Bungereza gye tuwaana tekiriiyo kiri Greece yokka nti abantu olina kubeebuuzako ku buli nsonga ng'ona alima enguudo babuuza tukole enguudo za kikaaki tukole geji yenkanawa tukole tutya ye bannaffe olabanga ennyumba y'okugiggyawo kinaakola nti kino kijjukizo temugiggyawo muteeka oluguudo wala wano osanga ekyobuwangwa oba nga kya bulambuzi ne bagamba bagenda kuyisaawo ekkubo balina okuliyisaawo olwampaka ge mateeka ge baleeta so nga bye baleeta biyamba bo olw'okuba nti baateekawo amateeka mu beekweka so nze ndowooza bw'ogende Sudan nga bw'ogambye Sudan ekizibu kyabwe kulemwa kwawula kufuga abantu oba n'okulembera abantu amawanga mangi mu Sudan gatakkiriziganya amawanga mangi agalowooza nti demokrasi yalina okusalawo olunaku kye lulina okubeera naye nga nze ndowooza ekizibu ky'Africa kyekimu tetunategeera demokrasi ne dispensation nti ono alina kukwata mundu atukuume ono alina kubanga ye mukulembeze naye nga atukulembera bukulembeze nga team leader so singa nga nakyemalira nga asalawo buli kimu kamala byonna mukye byonna nga bikyali awo tugenda kuba tukyafugibwa ku nnyondo kubanga mu Sudan eyo saminisita waabwe omukulu Hamdok akyali mu makage gye bamukwatira ne saawayo tanateebwa kwegamba okubanga obunkenke obw'ekikulu ekyo bugenda maaso bwakukwatira omukulembezeewo abadde akutegeera gwe omuntu wa wansi naye ng'ensonga gye bawa nti olw'okuba kalondoozi aganye okusidelininga naffe ogamba nti tugendera ku mulamwa gwe guti nze ndabanga Africa tulinga abooza nga betuwanika mu ttaka nti abakulu betukwasa obuyinza okugamba nti kalondoozi oli munnamagye tukwadde amaanyi otukuume tulowooza osobola okukomandinga togenda wala nnyo bino si ffe tubisalawo ffe nga Africa nedda omuzungu yabisalawo omuzungu yayagala bakulembere bwe batyo
ayagala bakulembere bwe batyo ngaba webbaasa kati kyakola akola bwati akwata baburuhani ngaabo ne bajina bamu maje nabanga yabaliisa yabawebbaasa you know ezakyenvu kati ngati n'obukulembeze nga gavumenti yategeze ya Uganda eyine baasa enjeru giye kuwa ng'omusaala gyolina okukwata kubanga yali mubutangaavu kati ngalo onaakuwa ebbaasa yakyenvu kati baasa yakyenvu eno ekumanipulatinga ekugamba etya nti ofuna miliyoni 5 omusaala nsobola okukuwa 8 naye ng'ombegera obukulembeze bwa Museveni mbuwulira byakola n'ebiringa ebyo babikozesa okumu blackmailing ebisanja byonna byabayagala okukulembera ne bamugamba nti waawo olina kubeerayo emyaka 5 ffe nga bwe tuba oye muzungu bwatu enkola ye kati Sudani okubanga erikyeri bwete okumala ekiseera ekiwanvu si kusalawo okwabe nga bo oyo gwe tugamba Burhan alina abakyala alina abaana ku byalo byatawanya olwaleero eyo mu masaza gatawanya olwaleero so kigenda okugwa kikiggwera yonna nti afundikira yeseera bwe yeyongeza tosobola kugamba nti bw'oyingira mu bukulembeze ne muzukulu wa jjajjaawo oba naye agenda kuba bulungi kitegeeza nti wabeera wanyigirizibwa ne wabeera walunyiririrwa ekitegeeza nti obukulembeze ebiseera ebisinga obwa Afrika ababu dictating engeri gye bunaafaanana musife omuzungu yateekawo embeera era buli avuddeyo n'alwanyisa ekyo tamazeeko tunulira Pombe Magufuli teyawanga twakyogerera waneno mu COVID ojukira bulungi Mobutu Seseko bebamuleta baligani abo mu America tebamuwanga zaako teyabandala ne bamujjako ani gwe bataleta wano Nobote bebamuleta n'amini bebamuleta ne Kwame Nkrumah bebamugamba nti katigenda ofuge mwata no mu mwenda e Ghana bagenda okulaba ng'akyuse agenze mba communist e China aba agenze mu malama ga mukaga mu mukaga Vietnam ne China teyakoma woka ebakozesa amagye okumuwamba so yenkola y'omuzungu kubanga yanoonyaani anamuyisizawo byayagala era ky'okulaba nti okukyusa obukulembeze kirungi naye okwetegereza ani agenda okutuula mu kasi y'obukulembeze kyankizo ate kyamagezi nti osobola okuba n'omukulembeze n'akulembera eggwanga ebbanga naye bw'otamwetegereza bakiyita batya bw'otamukyusa ludda na ludda n'omutegeera ogenda kufundikira nga okola options nyingi naye nga z'oyagala okola nga options tomanyi bigendererwa byazo mu ngeri emu oba endala so nze ndowooza obukulembeze bwa Afrika kibuviiriddeko kufaanana bwe butyo si ffe kwesalirawo abantu singa basalawo ne bagamba nti baagala nkyukakyuka kibaawo era abazungu ababoolaba bamanyira okukozesa abantu kubanga baakizuula kakati amagye bwe galimwa tusobola okukozesa abantu bennyini abantu bawe ssente bajja kwekyawa bomu z'owulira oba naluka ne buyingira emmeme z'abantu abantu ne basiramuka obukulu ne bafuuka ekizibu eri eggwanga weewaawo nsonga za ssemazinga Africa okulaba lwaki bino ebintu ebigenda maaso mu mbeera efaanana bw'etyo kiki etusanye okuba nga tukola ffenga abantu ffenga bannansi mu nsi yonna kiki ky'osaanye okutegeera okumanya nti ddala oba oliawo olina eddembe lyo okubaako n'engeri gye weeyisaamu okubaako ne kyoyogera n'okubaako ne kyotuukako mu ngeri emu obeenera n'okukulaakulanya eggwanga okutwaliza mu kalondoozi tuvuddeyo eyo tuzze wano mu ggwanga Uganda njagala tusooke ku nsonga y'abasawo njoke tugende ku nsonga y'omukulembeze eggwanga ate tujja kutabikamu n'ebyokwerinda byonna ng'ensonga ezibadde zitambula olunaku olwaleero abasawo basisinkanye wansi wa mbuleera yaabwe yawuma Uganda Medical Association badde bakulembeddwa musaba wandiisi waabwe omukulu Dr. Herbert Kiswata babiri ne bagamba nti bagala teeka wansi ebikola lwaki ensonga z'emisaala omukulembeze eggwanga mwenyini yavaayo n'ayogera n'agamba abantu mbawe ssente bayintaani akasiimo kaabwe abo n'ogwayo tebannaze bawa okubawa protective personal protective equipment nazo tebannaze bawa ensonga za COVID-19 kakati bagamba tukooye ensisinkano tukooye empapula tukooye okutusuubiza twagala akasente kaffe abasawo bano balondoozi nze naawe batukwatiridde n'eggwanga lyonna ku nsonga z'ebyobulamu gyetuddukira yo obulamu bwa basajja abo n'abakyala abo of course katonda yabeere waggulu wa byonna kiki ekigenda maaso abasawo okubazaamu amaanyi tusalewo kimu either tubeere baweereza oba bannampala osobola okubeera ku mulimu ng'oli nampala oba ng'oli muweereza tosasulwa singa tosasulwa naye nga gwe weesalirawo buli kimu nga n'omusala gwe bakuwa oyagala ogweyongezeeko mu ngeri emu obendala abasawo bakyawe enguzi bamatire ekyo basooke bakisale wuki basookere ku ekyo basooke bafune kye bafuna kwata akatona akaliwo tujja baana miliyoni 5 basigale era nga batufiira mu mikono gyabwe olw'obulaga gyabwe obugenderere bakola sawa mmeka ngamba abasawo ba gavumenti sigamba abasawo abalala abasinga obungi si ba gavumenti abali mu ggwanga lino abasawo abasawo abasinga mu ggwanga lino basawo ba private sector kirizo baganda betuweerera ffe ng'eggwanga bagenda bweru teriteeka libakwatako gavumenti yassa ssente nyingi mu basawo soogera bubi omanyi obuzibu bwe tulina tukola kye bayita blanket condemnation nti bwe ndeeta ekirowoozo waliwo omuvubuka ali eyo Dubai nayogera wano ekintu n'anfuukira ekizibu ne muganzi siwagira nnopu tontawaanya nze ayagala mpisewo byayagala nze mpisewo bye ndowooza nti bye bituufu
sagale bya kunta ataganya nga ndese kirozo cyane kubanga buri muntu wa demokrasi nga bwaroza kakati nzenga mbabwenti tusokere mu kigambo bwekiti ikigamba nti omusawo na buri muntu asarawo kimu obuweereza obwa Nampala Nampala yeyegerera kati ne yeyongeza tusalawo tugambe omuntu yetaga sente mekezo omusala teziriwo yetaga kiki tusoke tunulire ebyetaga ebikulu omusawo asuziddwa bulungi kati tudde mu ministry omusawo afune wasula kubanga ebyo byaliwo kuvadda omusirikale asula atya kale omusawo no yakaba naye atamukuma gagende ensambi layo basula abasirikale basula bafuna sente mega abasirikale basula bubi kakati abonno bakuwerekera muzika banga lino deka ne basigalanga bali kukube nkube bakuba ne basabye 12 no gamba bakusabye nguzi naye gwo mulwadde ajja mu mikono gyo bwati no omusawo mitwala asatu kutunamu kuwatana ko kwabala ku covid byaliwo mu gwanga lino sigambye nti bonna nayenze njogera kati kubasawo kituliko ensonga kituliko nti sente eno nungi era buli omu ajeeta agera temala ngeremu bendala naye bakitegere nti line gwanga libaita Uganda igwanga lyabaavu temuli sente line gwanga teririmu sente ekisooka tusooke ffe ng'abasawo tuddemu okubuulira abantu bannyonnyole nti bannange tetwagala balwadde abasawo tetwagala balwadde mulye bulungi kubanga simanyi nti oba essanyu ly'omusawo kubanga ajjanjaba naye abasawo be bantu be bakola bwe bati bwakizuula nti katugezeka ngo ekyokulabirako kalondoozi bwajja n'agamba nti bannaye mulaba nti taaba ono bw'omugaayaako ayamba nnyo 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 omubiri okuvaamu obutwa kubanga taaba asengejja obutwa agamba nti bw'ogira taaba omungi ojja kulwala ekibumba ye sayansi waabwe omupya gwe baleese naye nga ye sayansi y'omu gwe twatambulirako myaka mingi bajjajjaffe abawangala emyaka 10 emyaka 7 n'emyaka emirala nze mbadde ngamba tuteeketeeka abantu obutalwala kuba buli gye balwala batuteekako ejjinja mu bulago naye nga toyinza kubeerawo nga tolwadde kalondoozi ne bw'okola otya webale nnyo naye waliwo ebitusobola okukabinga bingi abalwadde abasinga emulago ba malaria era basinga okufa mu nsi yonna abasinga okufa tebafa covid tebafa siriimu tebafa mitima bafa malaria omwaka gumu abalwadde ba malaria mu nsi abafa obukadde 2 n'omusobyo 2 so ensonga ezo zaatulema naye nga malaria tumanyi nga yetumujjanja musobola okigamba abantu naye anoonya w'ateegera banoonya we bateegera bakola bwa Nampala nze ngamba bwe nti gavumenti eno esobola okuba wa ssente naye okubasanyusa kirala okubasanyusa kirala osobola okuba ng'ofuna ssente naye nga tolina kyebayita gross happiness nga net happiness togirina nga ssente ogenda nazeeka naye nga tezituuka mu ngeri emu obeera security so ensonga nyingi eziri mu ggwanga ezeetaaga okukwatako n'okwambaza obulungi naye badde nsaba abasawo bonna nga bebatuulamu basooke bategeere eggwanga lyabwe basooke becheckinge nabo nga babaweereza batuwa kyenkanawa agenda ku mulimu abeerawo essaawa 2 kooti n'agirekawo n'afuluma ajja omulundi gumu mu wiiki ku ddwaliro yino obawulira nti omusawo alabika lwakubiri oli mutuufu nagendako omudwaliro nagamba nti aha dokitori tomulabye leero oli abawo lwakusatu kuva ku ssaawa 4 paka ssaawa 9 awo toddawo kakati leteeka balisayininga weri okukola bwe batyo balisayininga luddawa ffe tubaweerera abasawo abasinga abo boolaba gavumenti beekozesa gavumenti basamu sente nyingi ne bagenda ebweru ne bakwata oli etteeka libakwatako so nze ndowooza bingi omuntu yandibadde ng'alinga ng'amusirikale omusirikale tomala gava mu busirikale bakukwata oba oliawo ne bakusalira n'okusalira naye omuntu tumusomesa najja mu sente entono waneeru n'akwata nyonyi n'agenda mu Amerika tadda n'afuna emirimu eyo famire ne esigala wano ng'eyeyagala bonna bonna ne pulezidenti asiba boogako kalondoozi nti scientists bonna bonna ab'obuyiiya bonna ayagala akasente kabongeza omukulembeze munnabyabufuzi akyuka nga mbeera ya budde otekawo ebidaala ku makya bugenda okuwungeera ng'enkuba etonya yino omukolo n'ogusazaamu so munnabyabufuzi tamanyi ensonga za byakikugu era ye bw'ati bw'alowooza kubanga alina obasanyusa mwenna mu ngeri emu obendala atula namwe ku lujjuliro nze ngamba bwe nti olujjuliro lwa Uganda tukkirize tugaane yes sente zisobola okuba nga weeziri nga zibulankanyizibwa zibbibwa naye n'entono ze tufuna tetuweereza nze bwe ndowooza Star TV eno twagijjako naawe nga tuli bavubuka bato ne tusalawo tuweereze okusinga okulya si bwe kiri ne tusalawo tujje twefiriza obudde tuweereze eggwanga tubeko kye tuliyongerako si nti bino byaliwo twabirowooza ne tubikola ensi ne tugyongerako naye bangi abalowooza nti asobola kuweerereza eri ng'amaze kuweebwalaawo ensi awatali transport tajja kuweereza bangi okimanyi bulungi mu bitongole bimu bye tukolera so nze ndowooza katono nnyo ng'amaliriza nawulidde IGG nga bagezako mubuuza ebibuuzo ku nsonga za omukyala Betty yes baba mubuuza ogenda kukola otya okulwanyisa enguzi ng'eyitiridde etandikira ku baddokita Museenero n'agamba omanyi kaakati ekijja okutusalako ze facilitation kaka ogenda kulwanyisa nguzi naye weetaaga sente okulwanyisa sente osegedde bulungi weetaaga sente okuggyayo sente okategedde akantu ako tewali buweereza waliwo bwa Nampala mu ggwanga lino
buli muntu ye checkinge egwanga lino lirimu sente ezitumala okukola singa tuba twagadde naye olwokuba nti tetwagala tuli awo tulya buli oyogedde ku Dr. Musenera agenda mu kooti agenda mu kooti ebintu bingi ebimwogerwako abaka ba paalamenti adamu tabukidde ku nsimbi ezamuweebwa okubanga agenda maaso n'okukola eddagala ajjuka Uganda erina okukola eddagala eryayo naye ate nali mpuliriza ebigambo by'omwogezi wa FDC mukulu Ssemu Junganda nabwe nagamba nti kakati abakulu batuwadde doozi ezo mu miliyoni 10 bakyatwongera nnyo zona za bwerere ate ne Dr. Musenero yagala kumuwa senta ate agenda kuliwa baani ebibuzo badde bingi nnyo naye ogira bidde egenda kujja batugane Germany yatubuse kafe tuchali tuli ku second wave first wave second so kakati okwete kateka sekuti tugende ku nsonga ya security tulabike nnyinyula ku lunaku olwokubiri zaali sawa nga nnya ndowooza sawa zaali nga nnya ez'okumakyawo n'eddakiika ezigwagwamu awo enjega n'egwa mu kibuga Kampala okulira ku Parliamentary Avenue awo okulira na ofiisi ya kalisoliso wa gavumenti omutujju naye tulisizaako bbomu enjega yagwawo bangi baakosebwa abantu bafudde mu ddakiika mpaawo ntono nnyo ne ku CPS mu Kampala awo ku poliisi mtu jomwa neto shisa kwa bomu. Banja ya nebako sebwa, aba nebafa. Tutu nulebi yoko enda vya guanga. Okulida na CPS hao, waluo Coach Towers. Coach Towers weli wenyini hao. Waluo koti nga bili. Waluo koti bili. Eza manji muguanga. Waluo Buganda Road Court hao. Waluo ne koti enkulu. Zo naziri mchitundu chechimu. Bokira kwa katono nyo. Waluo bizimbe ebya manji. Ebi kunganya abantu abanji. Chichi echari chigendula chaba sajabano. Techini na manye kibwa. Aungatufudeo ku Parliamentary Avenue. Bomwe ye yabalu kao. Kulia na ofisi ya kaliso liso. Waluo ministry ya justice and constitution. Waluo parliamenti. Waluo banki ezili yao. Echifana nye chochila burunji nyo. Education. Waluo ne ministry education. Yedi kumpimpi yao. Kugamba ebitongo lebinji. Duzani chafe. ICT wenyini weli yao kulia na Raja Chambers, opposite Raja Chambers. Maso gabomu wenyini yao ya tulikira. Chichi etigena maso mugwanga. Ebigena maso mugwanga unako lwalero. Tumazo tegera, abatukuba ba ADF. Wewao na ba Islamic State ba VNB wana. Mkulu kalonozi. Betuba anga, abatukuba tuba tegede. Tuwa manyi. Ba VNB yogerako. Chitukubia chichachi. Tutandikira hao. Mani mwetuwa dituwa ugera kwenzonga ze guwange mabiga kaa mkugami nti echisipi ya tuwafuna tuwata niko kugate mandwa na omugugu ate mandwa kujigata na omugugu kwe samire kukwetisa kate mandwa yomuntu na atula mkasubi na ata niko kugerevi gamondi nipeho zezi mugambi katipo muta ambula babi nga ino omugugu asokulo kutuka mumasa wa gumuzi towele na gama nipeho zi ngambi wenetikida kato na gana to ulide nga zogira yazi ulide katichechiri mkutujibu no obwogerwako abebyokwerinda obutujju buno njagala nsomese eggwanga lino mbabulye nti mutandike okukola kye bayita investigation fenga abantu kuba naffe betuwangana mu byalo eyo omuntu yazaalibwa si musiraamu kankyogere kubanga bwe kiri oba si mukatuliki oba si kinalokoka bukulu abantu abalokoka baba bakyuka nga bakuze ebiseera ebisinga babeera babula babeera extreme nnyo talina yadde akalandirako obusiraamu ewuwe kakati bwakula ne bamugamba ebigambo ebizibwe nnyo n'akyawa buli kimu ne bamugamba kino kibi kino kibi katundatakikkiriza kino kikiki abantu bano bali ennyama eno nnyama mbi basaana kufa be bantu be bamwa be bakozesa ne baweebwa ssente ne batandika okutta abantu mu nsi eno extremism eva ku ekyo kasita omuntu abanga ekintu takimanyinako kyamusanga mu kkubo ne bamugamba kakati nabbi gundi yagamba bw'ati simanya gundi yali ayita egundi n'akugamba bw'ati abo be batta abantu nsomye extremism mu nsi muno ne ngitegeera waliwo omusajja amuyita Bruce Hoffman yali analyzinga ku ba Black September abatandika omukubondo bwatandika okukola obutujju mu nsi eno na yagenda okutunulira abasajja bonna abatega bbomu mu nsi abawamba abantu bebatta ku mudimu gy'emmundu ng'abasinga bonna bakyuka bukulu lwa ssente lwakwekyawa bw'otunuulira sinema zonna ezizannyibwa nga zitambulira ku criminal intelligence oba investigation oba okunoonyereza kwonna okw'engeri zonna ojja kukiraba nti omuntu ebiseera ebisinga abeera anoonyezebwa ng'ali ku manhunt abeera akyuse bukulu abeera aliko embiibi n'obukyayi mu mutima gwe
abantu abo tubalondede tutya kati mawanga agakuze gakola bwegati gakimanya nti omuntu alondolwa kuva buto ne bakimanya alondolwa n'emirimu gyakola nti gundi yali abeera wano bwati yali abeera salama bwe yavaayo nadda ejindi era buli watambula abeera records eziraga omuntu asenguka buli wiiki abeere salama n'abeera empiki ekimusengula ng'ate aleka wavudde aleka asasuddewo abonno bangi mu ggwanga lino bangi gye bali eye kansanga bafere bafere abantu babamalawo obutujju mu ngeri yaabo n'apangisa abantu emyezi ena atambulako wiiki bbiri awo n'avaawo teri anoonyereza oli akugamba jeffero nsuulaakaawo ŋaŋŋumanyi gwe kalondoozi ne situukangako wo nkuleka awo n'osala ekkubo n'owetagesitategeera yensi gye tulimu okitegedde bulungi omuntu agula ettaka n'aliteeka awo n'azimba ekikomera efuuti 18 teri amanya kirimu mwezi gumu nze wembeera wansi nsikaawo waliwo omwami nfact gavumenti enefiirwa nnyo ebisolo waliwo omwami yali yazimba ekisaka teka kinene nga munda alinamu kampuni esogola omwenge naye ng'erimu basement wansi naye ng'emmotoka zifuluma buli kaseera ndowooza waliwo omuntu wisobulowe yababuulirako nti omuntu omufubutuka mu mwenge kati wala egenda okujja okukola embalirira nga yabbabadda gavumenti eyo nagimalawo ate nga mukongo so abantu mwebali muno abatukolako obutujja obutali bwakuttirawo naye nga busanyalaza ebyenfuna bya uganda emisolo bagiba bakwata mu nsimbi y'omusolo batta n'okutta mu nfaana nefaana bwetyo kiki enjogerako nga tuze mu butujju buno obw'okutega bbomu obutujju kintu bana ekyabulabe nnyo njagala ensi ekitegeere obutujju butwetaagisa ffenna okukitegeera nti kuba kwekyawa obutujju tulina okukitegeera ffenna nga bannansi nti si buvunanyizibwa bwa poliisi olengera ebiseera ebisinga nga bantu batandika okukiya mukulu Fred Enanga ng'alinga ye yateze bbomu hey Fred Enanga kati yakoze obulimba hey Fred Enanga kati yakoze eki naye musajja tunaye tamanyi bibeerawo tamanyi organized crime eno etandika etya wabula nabo bajjaguzi basajja bato in fact ebiseera ebisinga nze mbasaasira tosobola kuvaayo nga pulezidenti wa Uganda obanga akulembera poliisi obanga akulembera iso n'ogamba tetugenda kubakwata ogenda bajjawa obutujju kintu kiwanvu nnyo obutujju kirimu emirandira gino egy'okuteekateeka abantu atali omu naye abasajja abamanyi basibuka mu Democratic Republic ya Congo kati kye batugamba twogera ebigambo bino kandowooza nga tubijja ku bakulu ababyogera be tumanyi tebatusingako mu kisaawe kino kankuweko olugero lumu omanyi naffe tukola investigations zaffe twagendako mu schools of criminology okutunuulira emisango kankusomeseeyo obutujju engeri gye bwatandikamu isirayiri eyo baagitondawo 1908 ne bagitonda mu ggwanga eritaali ly'abayudaaya yali Palestine nga ggwanga lyaliwo mu myaka egy'emabega lyaliwo Palestine kakati abazungu bano bwe banoonya bwe bassa abayudaaya ne wabula kwe kulonda Palestine eggwanga ly'abantu ne bateekamu abayudaaya ne bagoba Palestine ku lutalo lwali olw'amaanyi abajjukira obulungi etaali ezaali eyo mu kyondo kya Buwarabu ne bassaawo eggwanga lya Isirayiri mu 1948 meyi nga nnyo ne balangirira nti ffe tufunye obwetwaze yali Dr. David Ben Gurion nga yakulembedde mbane mu Jewish Agency tufunye obwetwaze omukulembeze wa Amerika yasooka okuvaayo Harry Truman n'agamba kinywedde naye ng'anyweza ekintu mu ggwanga ly'abantu kiringa omuntu wanajja ewuwo mu maka ago neyerangira ti nze taata olwaleero era taata ono bamuggalire abaddemu mu maka n'olowooza nti abaana abazaalibwa nga bakimanyi taata waabwe y'oli bagenda kusirika bajja kudde beeteeketeeke nga Bayibuli bw'ekugamba nti omuntu bw'alumbibwa emizimu n'agigoba leero giddayo ne gyeteekateeka ne gikoma emirundi nga 7 nga gyekubisizaamu kyekiriwo ku butujju nti Isirayiri bw'ejja n'etondebwawo ne batandika okukola buli kakicya mu 1951 bagenda batandika okugoba bannaffe bakristian Palestinians abali mu kitundu kya Ikri babagoba babasindikiriza bubi nnyo ne badduka abaami ne basasana mawanga bagenda Lebanoni e Yordani nawa ne basasana ne basaba UN League of Nations zebayambe bateese ne bano basigale mu kitundu kyabwe Isirayiri teyawuliriza n'Amerika teyawuliriza ne Bungereza teyawuliriza nkubulira butujju engeri gye bajjamu kakati ekyaddirira abasajja bano ne beeteekateeka nga tuyingira emyaka egy'enkaaga ne beegatta n'amawanga agali mu Buwarabu nga kuli ne Misiri ne batandika okukuba Isirayiri Isirayiri nekola retaliation enkambwe ennyo netta abannaffe ab'emisiri bubi nnyo netta ab'esiriya ne bawambako n'ebitundu byabwe ebi Golan Heights Lebanoni awona newambawambawo neyeegulumiza nti y'amaanyi kakati mu 1972 ne bagiregako omulundi ogwasooka bali bagenze mu mpaka za Olympics abajjukira obulungi mu 72 ne bawamba bannansi b'eggwanga era bali bagenze mu kuvuganya mu Olympics abali bagenze ba athleti ne babatta bonna ku mudumu gw'emmundu obutujju ne butandika ba Black September ne bazaala obubondo obulala Alfata n'ezaala obubondo bungi People's Liberation Front for the Rescue of Palestine nejja abalukaire ne bajja 1999
ne basoka bagala okuba America mu kyenda nenga America yuka na Israeli bakwatagana America yasoka kutongoza Israeli ekitegeza nti obutu jubugenda buzimba nga buzimba nga buzimba kati bwokera kumakya na ogamba nti obutujju obutadde katugeze kugwange elimu bugenda buzimba nga bukula omuntu naye akimanya nti hey kale bwabanga alowooze bwokuba omuntu gyabeera musiraamu ne basiraamuka nga bakuza abantu abamu ne basiraamuka bakuna bafuna amanya ag'ekiisiraamu naye ng'ekituufu kiri nti abakola obutujju abasinga sina basiraamu balokokabu amini basiraamuka bukulu ne bafuukira ensi ekizibu tubadde n'abasiraamu bangi gye tubeera eyo kyobayigirako biri ebintu bibiri ekisooka omusiraamu ku muganda we amwagala nga muganda we eyo nnono yeemusomesebwa mu ddiini ye omusiraamu ayagala nnyo ensi ye yensonga ki bagirwanirira eri e Palestine kyenkugambye ekyo so ebintu ebyo ne bijja bigenda mu bwongo bw'abantu nti n'akwatibwa alina okubanga aliko erinnya eryo ne investigations ku nsonga z'obutujju zirina okuddayo nti buli muntu asobola okukola obutujju kubanga omuntu akyuka nga mbeera ya budde akeera ku makya olwaleero nga agamba nti eggwanga lyange lino ndyagala obwavu ne bumusensera n'afuuka ekizibu eggwanga n'alimalawo nze ndowooza nti tube naffe ng'abantu ba bulijjo nga tukimanyi nti abagenda okufa si bakulembeze okusooka nandibadde nabo bajja kufa nga tukiraba kakati kuba banoonya ba high profile you know identicals mu ggwanga lino ne tukimanye nti mu nsi muno ffe tugenda okunyigirizibwa nnyo ffe ng'abantu ba wansi kubanga tulina bukuumi onaaba osalimba ogenze mwaka edi okugula ebintu munnange tojja kuvaayo ebyo biringa bwe bitu wawulidde akamwesi ekitegeeza nti abali mu kunoonya bino bali mu kulondoola aboogerwako wawuli akamwesi bamwogerako nti waliwo sente ezabulankanyizibwawo ne zimuweebwa n'azimba ebizimbe so batandise propaganda propaganda kati yatandise siyasa wa lutalo lwa buyeekera mu butujju kalondoozi nze naawe byonna obyogedde essaawa yaleero ebintu bye tugoberera Nego kategede kwake mbadde ndeeta. No, nchitegede. Mbadde toka kategede nti ebisere bisinga obutujju butandikira mu siyasa nga bakugamba nti kibi osanga bucha y'enyama yeguni imbi oyino jijja. Siyasa kati batandise akamwese kuwe bana bali mu government babba sente zamwe. Abali wa kati gwegendo tunulire ngi je bazze bakola obutujju. Police nti kye kizibu tekukumye bunye police eno kukuma, you know? Kakati bano babba sente tunulira otunulire holomaxezo tunulire ezo obutujju bwe tubadde patanizaabo ojja kukiraba nti waliwo be banoonya waliwo abanoonyezebwa ekkoma mbogo jukira bulungi bagamba nti bbaala waliwo ebbaala awo nti bbaala zikola naye ng'endala nzigale so byonna byonna siyaasa agezaako kukuma mu bantu muliro kwekyako naye abasajja bano bo abasajja bano bo bano bano banjawulo batya bo banywa abasirikale banywa katubakube abagagga bakola bamuwa sente zaffe za COVID n'azimba mu kizimbe byebiriwo siyaasa yaliwo era bwe butujju engeri gye bwazimbibwamu kalondoozi nkomawo nze naawe bwe tubanga eggwanga tulyagala twagala kulaba bintu bigenda mu maaso mu kaseera kano omukulembeze yatugumiza ate ng'akkiriza gaana bawulira abakulu bano nga boogera naawe oguma mu ntebe yo w'otuula n'ogamba nti pulezidenti wabanga agambye bw'atyo gwe tumanyi nti saabalwanyi omusajja alwanyi entalo ze okulaba ng'eggwanga lituuka lituuka olwaleero n'avaayo n'akugamba nti abasajja ba ADF bano they have exposed themselves bavuddeyo ne beeraga jjo mu kwogera kwe yagambye singa baali baavaayo ne basirika ne batavaayo kutweraga mu lwatu naye ng'akyesigamya ku bulumbaganyo obwali bugenda okola okujono Katumba Amala actually obwamukolebwako mwafira muwala w'omukyala omuwala Bena Nantongo ne ddereeva we obugumu bwe tulina omukulembeze yatugambye bagenda kubakwata yagambye bana Uganda concentrate on work we are dealing with a crime essaawa ya leero abantu 16 bakwate ku biteeberezebwa bino obutujju obugenda mu maaso so tulina abasajja bano abakugumbya ebyokwerinda abatugumya mu mbeera eyo kalondoozi naye yasoose kutuwa byafaayo by'akabinja kano aka ADF n'atubuulira n'abaana abato abatwala nga mugwenga ye Somalia ne basiiga obutujju ne baagala bajje balwane ne tubadifiitinga ekitegeeza abantu bano tubamanyi lwaki tetutuuka ku nkomero ya bino byonna nawulidde omwogezi Minista wa teknolojia n'okulungamya eggwanga Dr. Crispa Lyomunsi tuli mu nteeseganya n'eggwanga la DRC okulaba nga abatujju bano kibanga kitebeezebwa okuba nti balukira enkwe zaabwe mu bugwanjwa bw'eggwanga tutandikira awo tugende tubalumbe tubafufugaze anti obutujju tekulina adresi kiti kyetwerabira amanyi abuzimunze bwe nnina naye n'abakugu abamu akugu abamu banvuga nze supiidi nze ze supiidi sigisobola nze njagala nnyo okwetegereza bayibuli era weegambira mu ngero 18
nti bwe yaula oyayanira okutegera okutufu baako ebigambo biuliza neno bijjam abutujite bwin address kubuyekira bwe bwin address obutujite bwin address address eliyao katati address eyo kujituka kwa muntu amala kufa kati bwa amala okufanga address mazo jijja watu address zo obutuju nyingi kati kankuze ku kibaliko kati bakugamba nti obuyekira kibagezaako okutegeeza kati nga amazima kuno obuyekira si kutujju Obutujju n'obuyekera soko twawulire muka omuntu akitegeere. Obutujju kitegeeza kwekyawa. Omuntu asobola okukeera olwaleero n'atandikawo crimes ezimu nga ye kyakola abantu ye abajja mu mitima. Ngo balina ekyamutawanya obwongo, you know, nga tekirabwako naye nga ekyamutawanya obwongo teri akimanyi. Abatta abantu e Masaka Butujju. Bwali Butujju. Obwo Butujju bwennyini ab'ebijambiya nga balina ekintu kibakkiriza nti eno y'ensonga kwe tutambulira oba kufa oba kusigala naye ate obuyekera bwo buba n'ekigendererwa nti ebiseera ebisinga obuyekera buba ku nkyukakyuka social change naye ate obutujju buba mu kusanja oli yaba alaba nga buli ali mu kkubo lye alina ensonga okuvaawo alina okuvaawo ngeremu oba endala atunulira ekintu n'akifula obuvunaanyizibwa obw'okulemererwa kwe ekifuuka ebyekwaso okyo kimanyi bulungi tuvuge emmotoka wano bulijjo na olina agitunulira n'agamba nti kale laba yajja talina kyalina kakati baabo batubbye yajja mu UBS talina kyalina kati avuga emmotoka naye nga takimanyi nti nno oli kuloni gy'olya gy'ovuga okitegedde bulungi tamanyi nti wasinga kyapa kyewuwo mu ngeri emu oba endala y'engeri abantu gibalimbibwa ne bagetebwa kati obutujju bwawukana n'obuyekera obuyekera obuteekateeka abantu olwa social change ne mugamba nti aka tugaane kubanga obuyekera kugaana obutujju kutta kumalirira kutta kati byawukana nnyo bw'okyawa kitegeeza oba olina okugyawo obuyekera bwo kugaana n'ogamba kino nze nkiganye njagala wabeerewo enkyukakyuka mu ngeri emu oba endala y'enjawulo y'ebibiri ebyo katukomewo ku kyobadde ombuuziza ogambye nti mu Congo Uganda egamba nti eyagala kutandikawo nteeseganya batandise enteeseganya tubeere ng'eri gye tugenda byebimu ebyafaayo buyeekera buno kati kikolege nti kyaliweera mu mwaka gw'19996 twalina ekizibwano ekya RRA eya mukulu Joseph Kony Kony yatandika nga munne Alice Lakwena Lord Resistance Army yes Lakwena oyo bw'ajja mu mwaka gw'19997 yalimba abantu mbubikira Maria mulabikidde bye biri byenkugambye extremism n'alimba abantu tubikira Maria mulabikidde era n'abakuŋŋaanya eri mu bitundu by'ekitugumu eyo ennamukoora yafuna olusozi olw'ewuggulu n'akuŋŋaanyizaako abantu n'azimbaka ekkanisa nnene nga yamakooko n'afuna abavubuka ab'amaanyi nga abajja Congo ne mumambuka eyo abakyoli n'abalamu n'abateeka omu nga bakeera nkya naggulo okusiika ebisero n'ebisero ebyebinyeebwa bakuŋŋaanya abavubuka abanaalwanyisa gavumenti ya Museveni jjukira yali yakajja mwaka gumu emabega kakati abavubuka abo baatufuukira ekizibu ne batta abaana mu bitundu ebyiyo n'ekitugumu nga bagamba baagala nkyukakyuka teri buyeekera butta bantu oyo abeera mutemuba Butujju kiringa bona agamba nti omusamize yasaddaase omwana oyo aba mutemu taba musamize omusamize omulimu gwe kukendeeza mize atatta ati abantu kati waliwo enjawulo wakati w'obusamize n'obutemu buli bwa butemuba Butujju mu ngeri emu oba endala Alice Lakwena bw'avaawo ne bamukuba mu mwaka gw'19996 n'afiire Kenya etufuna RRA yajja n'ekikwate kyekimu Kony Yesu yandabikidde nga Musa bwe yamukwasa amateeka nange ne bampa amateeka Lord's Resistance Army mukatuli kyawedde emirimu nzize eggwanga lino tulikyuse 7 mubi abantu ne beerabira nti yali alimba Kony abantu b'omumambuka abo abakyoli n'abalango kyabaluma nnyo okuva mu buyinza kuba be bali mu buyinza okuva mu myaka egy'enkaaga ojjukira bulungi kyabaluma nnyo abantu b'omu West Nile n'abantu ba Beacholi ne banoonya engeri yonna ey'okudajjukira mu magye be baali abalungi they were the best you know Bastanley Okiriawo Sigiri bani baali balungi nnyo mu magye ba Alex Odwara baali balungi nnyo ba gen officers abo abasinga mu myaka egy'enkaaga baali ba Mwacholi baali b'ekitigumu baali beeyo mu mambuka eyo kati baana bange obukulembeze bavuddeko ne kibaluma nnyo ne banoonya engeri y'okudda ne bayita mu madini ge gabatumye Kony oyo yafuuka ekizibu eri eggwanga era Kony ekyamulemesa okuwamba wano ensonga zizino kanzireete lwaki mukulu Museveni yayogedde bw'ati ngenda kuzireeta kankuzimbira mpolampola ekisooka Kony yalimbanga abantu yalimbanga abazadde nti gavumenti eno esaana kuvaako olwakiri kyenkugambye kyeyabagambanga bo naye ng'eggwanga aligamba nti Museveni mubi yatta abantu eruwera obulya bulungi nti Museveni mubi kakati Kony bw'alimba abazadde n'abajjako abaana abo
teyabatwalanga kulwana abasinga abana babajanga mu bitundu bya munda nga babajjamu ebibumba babajjamu amawoowoolo nga bagatunda mu Buwarabu. Kitegereka oluvannyuma nnyo nti Iraq, Irani, Sudani, Misiri ne Libya be bawanga konisente okugula ebitundu by'omunda eby'abantu. Abantu babalimbanga babasazeeka amaaso simanya n'amatu n'ebiki kumbe byalinga disguise kubuzaabuza abantu bajjanga mu bintu bitundu bya munda. Mujamu ensi kugenda mambo kojja kubuuza abantu bajja kukubuulira. So abantu ne beekyawa nga tewuna kigendererwa nga tewulina mission tewulina objective ne bagamba tetusobola kulwanira wamu ne erara ekubanga ye nga olwokutaano talwana bakizwa oluvannyuma nnyo bwe yali asiramuse okimanyi nokukoni mu myaka egy'ekyenda nga tumalako mu 12 nga tuyingira 12 yatuuka ekiseera nga ku Friday talwana ng'abantu tebamanya abalwana naye. Ngabyo Alex Otiba, Vincent Otinenga tebamanyi. Simba uka tona akatia. Mbozi nunji, meate la mpamvu nyo. Njagala kubanga, mna Uganda jetuko mamutu waleye. Bana agendo biga tagatoboli yao, abamba inzobula. Na yuku sinzida. Nga kuchiri chogandi ya chikongo, nkame, ngeri msebe njiyarwa nisekiri. Anti nga uwanyini nga wetushari yao. Nzijuki de kunsonga yomukuru na Sheikh Chilevo. Biona tuchari kumbozi yomu. Yes. Sheikh Chilevo na yati doje vude. Kenya yi yoku bilindi la bide. Nenzu yu kwelea Sheikh Chilevo. Yes. Nti tuwa koze story. Nenga haba na baka hawa. Kubanga polisi egamba, bamuta, bwari ya duka. Abo kuchalo libajivari na baku gama anti, omusajja bali wa mazoku mkwata. Nadeke mpingu. Abana abaka bagamba mtu we tata afe kale mtu muzike ne mama afe mtu dize nengo omwana akaba ebikole bimbe bikolebwanga abana balaba bino byonna bigenda kusiga obukyayi mu bantu ate ngo omuntu alina okwagala eggwanga lye government eriye mirambo ebana ensonga lwaki ebe eganidde omuntu ekyo njagala abantu bakitege tuleme kugaanira kibi ekibi tetwekkiriranya na kibi togamba nga abantu ze ndi happy ze mu bwavu bwange eri ani akugambye mu bwavu babuganza tetwekkiriranya na kibi omubi abeera mubi mulekera okubuzaabuza abantu n'okuteeka embeera mu bantu nti bakyawe eggwanga omuntu wabanga mutemu nga wabulabe nga mutujju akolebweko mungere mu obendala kamaliza akaboozi kali katono nnyo muganda mudakiika nga bbiri awo tugenda ku nsonga endala kkooni oyo yalina enkola nga ku Friday talwana yasiramuka kukulu afanagana ne bano bana abatujja batutawaanya wano olwaleero kati kkooni oyo nga talwana olwokuta yalina ba doctors specialized doctors ng'omu ku babakulembera bamuyitanga Dr. Banya emisana abeera alwana ekironga jjanja abalwadde era kkooni yayinanga defense system nga bwebalumba ejjabale ne bakukuba abalwadde babatwale wa Dr. Banya ne bane yayina ttiimu nene okuva Sudan ng'ejjanjaba kkooni nga ayina enkola nga njagala nkubuulya engeri safe haven gy'ebeera ey'obulabe ku muliraano nga kkooni ebiseera ebisinga bayagala okutendeka ba junior officers babatwala Sudan ba senior officers bagenda Iraq na Irani ne batendekebwa obutuju ne bakomawo ne balwana. They were all trained officers. Era nga balina amadalaka ng'ag'e Kampala. Museveni yabanga akuze eno nga n'eri RRA omukulu ko naye ng'akuza. Ekitegeeza nti yalina buli kimu ekimuyamba okusobola okuteekawo insurgency mu ggwanga. Tumaliza bwetti. Kati mukulu Museveni yatuula nga tumalako nga tuyingira 12 awo n'abuuza ba mukulu Kazini kiki ekiganya otalo mu mambuka okugwa. Ne bamugamba tactics z'omulabe enzibu. Aina abasajja nga bamugamba kkooni aina omusajja wo ow'okubiri bamuyita Alex Otila Gong muzibu yasoma nnyo ensonga z'obutujju mugezi n'agamba katunuunye oyo mastermind we ne bamukuba ne bamutta Museveni oyo gw'olaba n'abuuza ki ekiganya ekirala otalo nga teruggwa ne bamugamba ebyokulwanyisa balina birungi n'agende wazuma e South Africa n'afuna emmamba n'agireeta emmamba yakuba kkooni n'emujja wano mu Uganda mu 2006 so amanyi kibayita obuyeekera era Museveni yagamba Bashir nzukira bulungi kumefuga getwaine wano Bashir kyono Bashir iwe Sudan Omar El Bashir yes Bashir yagana nga Museveni okusala okwambuka okukuba erara ene kkooni nga ebasala ne bagende Sudan nga amaje ge Sudan gatusalako Museveni namuyita Bashir wano gali mefuga najje nnyonyi enzibu ziri embi Bashir yagenda okudeka nga tegerede Museveni ayina ebyokulwanyisa ebirungi era kyeyakola na asalawo n'amukkiriza okugenda ebweru n'amukkiriza okusala okuyingira mu ggwanga erya Sudan okukola okugoba kkooni okumujja so njagala kukubuulira nti Museveni mukazannyo k'okutta abantu akamanyi kubanga yakalimu akazannyo k'obuyeekera akamanyi akazannyo k'obutujju akamanyi kati kankubuulire kitegeeza bwoyogera bwotyo kituwa amaanyi nti bano abasajja tugenda bbali nyo kubanga buno buyeekera si butujju kyengezako kugamba buno buyeekera si butujju obuyeekera abumanyi twakuba wano nze kugambe twakuba kkooni mu tactics zezimu nga bano ze bakozesa bajjanga ne basalako ebyalo ne beebulizabuliza mu bantu bwe batyo
Museveni kye yakola n'aleeta ennyonywa. Ba abasajja abo b'olaba baalina tanka ez'obulabe ziti 72 kye yakola Museveni okimanyi. Bwe yagenda yagula Abraham Lincoln. Tegedde bulungi n'agula T-72 amphibias n'azireeta okuva mu America ne zijja wano. N'agula Al-Sadi okuva Iran n'azireeta wano. Tekyali ggwanga ne limu lifuguma wano. Kugamba ku Uganda ku nsonga za byakwerinda kubanga yakimanya akazanya akamanyi komao out tufunya akabonere kubanga ebyokwerinda betulina yes. Tukone ku nsonga ya okusarenda ringa omukulembeze egwanga yenyine yakikonyeko nesigamanya ku bigambo omukulembeze egwanga kubanga benjagala tugategate okulabanga munyogana tumubulire kitufu nti ne gwanga lyaffe ayitu ino okwe ku mafena abatu juba nabogerwako bakatogera ku ADF Mwemeza ya gugambi, mwemba jiemuli, sarenda, awatali echo, tugenda kubajira. Amnesty Commission, akachika kagena maso oboli yao, nukubudabuda abantu wa nontu wovayo no sarenda, lingamba wewe misonyiwe. Chukwewe chisonyiwe. Na yati wachari wanti walua abazo hidwa, mbitundu weweka sese, yusto etu waji koze gulo. Okoze gulo. Nti, walua ata abazeyo, okuda yochi, oboli yao okola gana, nente katekeno yona. Kalondozi wetu wange sawa yo mukomeze kwanga akagama muveyo muwanike oboli otutuse ku nteseganye yawa okulabanga bino bili nyimba ku mfete biko mekerezebwa batubuire betwagala tubawe tumanye nte jono chiweddewo naye ate waliwo abamu abatandise okujja okwagala ate okuddayo mu mbeera gye bali mu batandise okuwandiisa abantu mu bitundu ebye kasese kiki ekigenda mu maaso kina tukolera abantu bano okube basalendalinge ate ebintu nga tebikola kanzire bunkola statement ennungi in fact mukwano gwange munayibyo zagambye nti statement ebadde ennungi akazanyoko obutemu Museveni yasinga okategeera mu nsi yonna eyo statement buli muntu agitapute mu ngeri yagitegeera mneze nkubuulira akazanyoko obutemu Mukuru Museveni yasinga okategeera mu nsi yonna bwe kasotandika ku by'okutta abantu kyekya mutwala mu nsiko mwaka 1989 mu it was 85 baagenda mu Nairobi conference nga bagenze okutuula kati abasajja b'obote okuli Tito Okello Lutwa ne Babaziriyo mwaka kyogo 85 nga 17 Desemba baatuula moyi yabayita ne batuule bateese mundu evuze nnyo abantu bana Uganda bafudde nnyo yensonga yayingiza Museveni ensiko Yesunga yaita Museveni na yaita Furonasa na yegata ku UNRF ne bajja ne bawamba bajukira bulunyu mu 79 ne 78 ndi Museveni yaje ne kibinja kye okuva Zimbabwe e Mozambique na akireta na akigatta wamu ne kya Gaddafi na akigatta wamu ne kya Nyerere na akigatta wamu ne Chikosi Malum e kya Obote ne bajja wano Museveni yakya muluma nnyo emye mundu zabo mukage zogerwako bino bya kinana bino bya nsambu nga bajja ko amini kati Museveni akazanya ko obutemu akamanya akabaddemu banga dene kubanga alabye nga batta banne singa osoma akatabo kama study seed batta abantu bangi nga alaba akazanya ko obutemu akamanyi waliwo yaweerezaako waliwo mwami yaweerezaako mu kooti eno Levi Karuhanga yaweerezaako mu kooti eno ya kooti masho kati kitaawe yattibwa mukuru Museveni abadde yakakyalawo erimu emoruku eri embale abasajja ba Museveni battibwanga nawona buwonyi n'asimatuka embalala mu 72 Museveni yasimatuka okuttibwa ne batta chiefu w'enkole nga Museveni alaba akazanya okwobutemu akabaddemu ebbanga ddene akamanyi bulungi engeri gye battamu abantu ne tricks ze bakozesa kakati tukomawo ku kino ky'ogamba akazanya okwobutemu kasi tokayingiramu nga buyeekera tosobola kuwangula ku mukulu Museveni okutujju kya bulabe kizibu kyo kyovula bati Museveni engeri gy'alwanyisamu okutujju akola bw'ati abagula abagula nga bw'ogambye abagula nakimanyi n'abagula ne mweyawula n'olabanga abalokole balimu ebibiina 50 biroserwa dda naye mukulembeze ne gundi naye mukulembeze ne gundi naye mukulembeze ekyo mukulembeze yena alina okukikola alina okubagula alina okubawa ssente mubenga temukwataganira bwe mukwataganira wamu kola obuyeekera kale ekyo kyakazanya ko akamanyi bulungi akako obutujju nako obuyeekera obuyeekera tukubagane asinga amaanyi ayitewo omunafu akiveemu so nze ndowooza ajja kumalako olw'ensonga nti buno obuyeekera bulina address naye obutujju tosobola kumalako n'obutujju tugende ku nsonga ya bannassayansi omukulembeze gwanga yategeeza nti bannassayansi bamutegeezezza nti waliwo ebirungo ebyetaaga okwongerebwa mu kamera zino enkesi ze tulina ku nguudo ezisobola okuwunyiriza nti mukulu Kalondoozi ono abika asitudde bomu kamera eyo yennyini yegenda okukuba ka alamu nti awuuyo wuuyo wuuyo tujje tukunone kati awe tuwolekedde
China atuyamba. Na dalanga tuwakateka o kamera zino. Mubifo ebi enja ulo mchimuka kampa. No kwetu ole nsi yona. Umegwanga yona. Noza, tetugenda na waranyo. Chiri mugwanga chiechwa. Chikula ruda wa kubana Amerika. Singa security bomu ziku wa jane gula. Teba tingana. So, ebi nfi muja situ inakosa mkosa magezi kushima. Nyenti katonda ya kumye Uganda ene miaka jino yona. Ndoza, atusika mamu omutima gogu tujuno kuchai. Ye wogula. Atuwa santi ya banyarwanda babi, ya banangkole babi, simanya gundi ya tude mchifocho. Teli mungu wa tude mchifocho. Omukisa katonda, tosokula kuluwanyisa katonda. Kundi ya wafu tewekiri na nyana huu. Bugani, hata kule bida ganti togu agara. Bida nwa kukiriza. Tota andika kufuna vye kwaso. Karondozo yo, ya tude mchifocho ange, nange nasoma mauli. Taandika uomu kutugu, bajia kukula babandu. Abantu basi zetaka, nebafuka banagwa no mse. Nunga tebali mdifubi tulimu. Nga bamanyi jebali. Osobola kukola omutana nobera nampala wago mugere mu bendala. So nze ndowooza nti abantu abaleta speeches no hatred speeches ezo zatandikira mu biseera by'obote. Ezi speeches ezo zokugamba nti gundi mugundi ng'amajiga yingira mu baba banyindo mpanvu banyindo ne bamatuma nene abagundi be bayina ebigundi bogenda kukufe munga ku kisawo ky'ennyonyi entebe osanga abantu bafaanaga n'ebintu bw'ebityo yebikuliyeti ng'obutujumma wanga. Kasita mutandika ebintu bw'ebityo ebyokulowooza nti reese ne inokubeera wano eneebeere wali dine gwanga. It is a nation, you know, eno nation si tribe. Dino gwanga enunsi ya mawanga manji si tribe, nti tribe yemye inokubera mu kintu ekimu. Ekyokasa munakirwanyisa ebisigale byatambula bulungi mugeremo bendala. Neze ndoza ebisigale bimu nabakulembeza fa wali kunti kutepa bimanyi. Aluza nti abaliyo batufu na leta Dr. Musenero gundi yampe mbozo wan. Muganda wange sendabwe nangamba nti Dr. Musenero mukulembeza ya mulonda agenda. Na mugamba ugenda mu minisi wakuwa omulimu. Agenda okudda nga tebaamuwa. You know, ekitegeza owa mafia weebuli beerwanyisa mu ngeri emu oba endala. Ate nze ndowooza nti bino okubitegeera katonda alina kuyamba buyambi n'akubeera ng'akuliraanye okumpi mukwano gwo. Kubanga obuyekero tebubeera wala nnyo obw'obulabe bubeera munda mu ggwe gwe okolako obuyekero obuzibu ennyo. Munda mu state house, munda mu kibiina ekikutte enkasi, munda mu bukulembeze bwo bwe buyekero businga okuba obw'obulabe. Beebaali aba ADF abali ebweru e Congo n'awa M23 abo si baabulabe kubanga balina address. Naye ono akuli munda. Akuli okumpi, iya ba yekiranya nawe, nenge kira akola bilala. Che kiriwo mugwangali. Ngatumaliriza kaondozi mudachika nga 3. Njagala kuba oteso cheke nakudako baino okweteka teka. Yes. Muna Uganda njagala omuwa magezi. Fena tuli bana Uganda, yes. Tulino okwagala ensi yaffe. Nina omuntu kwena bade njogerako naye, nengamba banaye ate wakikonyeko nga tutandika. Nti tujje sa tuje katemba mu bintu bino nti ne police jonenya police tegena kujja mu njuyo tena buvunanyizwa ku myoyo oshegera nti gwe omuntu gwe kenyini okwekuma kutandika nawe na wali abakuru bakola ke kyabwe njagalo mu Uganda amagezi chichi kundowoza ne kunda yebintu chetusanya okubanga tukola okulabanga tukuma obutebenke because abebikwenda babiyogedde abakulembeze babiyogedde anyangwe tuchawe chibi tewe kiri anya nacho tewe kiri anya na mubi ne waba muganda wo wa bulabe kubanga enseno je tulimu je tuwangaliramu bomalo kutandika olugendo lubalulwonga go muntu naba banava mu mtumbo ezo oli gozaliddwa nayo bagole naye ku kyalonga mukwano go tasobola kutambulira lugendo nga boyagala kutambula tuchawe kibi tetwe kiri anya nacho police terina magezi ku nsonga za byakwerinda wabula fefe nyine nga tulina moyo owa magezi fetu sokulu okulwanyisa obunkeke mu gwanga lino. Era maliza ngamba bwenti nti egwanga lino litumala mbalabye emabega kawo nga muli very serious nga bakutunulya nga oboyi ne kisawo bakutunulya kicho otambula nacho ekyo tinokola bulijjo n'abajja ku byalo byaffe gye tuwangalira n'ababere nga batunulya bwe bati abantu ne gundi ono nga agenda kira akomawo kiro akola mirimu ki abantu balina okuba nga bamanyiddwa bye bakola mu ggwanga lino kituyambe okuba n'obwerende mwe bali kutulaba mikwano gyaffe abali ku statibu wewa ensonga. Hey, katumira katono nyo, mchala wanga ngami nti kwa alina bantuwe kabowa. Nasuna Catherine, nabantuwe kabowa, mbatumideko nyo nyo. Elata wakubaka badai nebio kunyo nyo. Lakari, tetuja kusuka uwele kwa yungo tambe na fe. Program, agenkizo mwiki, mbali ni mugana ngekalondo za Alfred. Na yenga, chetusanyo kumanya angaba na Uganda, tuino kwa gare gwanga ya fe. Evi kwa labio nebige na maso mugwanga, okweri nda kutandika na awe. Matona nenyamu mukulembezeewo tona nenyamu ntu wakulina anye, tona nenyamu mukulembeze gwanga. Fena katonda ya singo okumanya chichi ekigenda okubaawo. Fena tulibantu, ebikola ebigenda maso mu gwanga tubivumirira, ate uliriza amawulire amatuufu. Okuva mu bantu abatuufu, ebikola eby'obukyayi kano za kikonyeko sijja kukiddamu. Ebyo ebintu ebigenda okukyankanya eggwanga lyaffe.
byebigenda okutuzza emabega naye nga tulina okulwanira wamu okulaba nga eggwanga lyaffe tuliteeka ku ddaala eriddako. Nze Jethro Kasaiji, webale kubeerako akuume.